Uganda lifestyle amanya nze sigawa mulishi mbagala nyo ne jimusinzi lokubanga amukoberera 0 musamzire mu 9 kaga 8 5 2 kujanja ba brand ba houses precious kali amanya ngagali bwe biuka omukejo nabami ngamanya go misinge matono ekola service idakoye namba dagali abono babwe okanga lija kubeda ngali kutuka ko omanyi munsi tukkiriza nti waliwo entuuko nitukkiriza nti Katonda gyali era tagattibwako kuba yatonda eggulu n'ensi naye ate era n'eddogo nalyo gyeriri kubanga tukkiriza nti sitaani akema abantu gyali nabwe kityo abantu bakola ebikolwa ebimu nga tomanyi lwaki akikoze tomanyi lwaki kituuseewo naye omuntu bw'ozaalibwa n'oteekebwa ku nsi omusajja olina kubeerawo ng'olya ku ntuuyo zo ku maanyi go kusobola okusurvivinga kati lwaki byonna mbyogera nti omuntu bw'afa oba weyetta wabeerawo ensonga nnyingi nnyo eziri emabega ezimuviiriddeko okwetta waliwo abetta olw'omukwano waliwo abetta olw'obwavu newabeerawo n'abo abetta nga bamuloze kale munnange awo bibeera awo oli weyetta n'abayamba asooka alekerawo akapapula n'abagamba kino nakino nakino kyekinviiriddeko oba kyekindeetedde okwetta kati lwabadde lunaku lwakubiri olw'eggulo bwe batyo omuvubuka Seguya Mafyo n'awamattuka ku kizimbe waggulu ku fulo ey'okusatu n'agwa era n'afa kizimbe kinono kwe yavudde kya Natete Business Center wabula ababaddewo tebategeera kyaviiriddeko muvubuka ono kwetta kubanga bo babadde balaba ng'embeera gy'alimu si yembi ngera tebamumanyi ng'omuntu omulalu wabula nabyo byabasobedde okuba nti nno yawalampya ekisimbe ate ne yeerindiggula ennume ekigwa kale nonno bwe nkugambidde nti munnange ensonga ezimu kiba kizibu nnyo okutegeera omuntu lwaki yakoze ekintu bwe kityo kati ono poliisi ey'e Nateete yasobodde okuba ng'ejja n'ejjawo omulambo aneegutwala awo e Mulago okusobola okwongera okunoonyereza kati awo weebuuliza ffenna tukimanyi nti nno obulamu bwagalwa naye ki ekiviirako abantu abamu ate okwekyawa ne basalawo bejje mu bulamu bw'ensi kale nonno ekintu ekyo kibi nnyo ono si ye muntu asoose okuva ku kizimbe n'agwa waliwo n'omulala eyagwawo ng'avudde ku kizimbe eky'amabiriizi n'agwa n'abalala bavudde ku bizimbe eby'enjawulo ne bagwa naye tetumanyi ki kibeera kibasudde kale osanga abantu bagenda mu maaso n'okuba nga banoonyereza banaamanya omwami Seguya Mafyo ki ekyamuviiriddeko okwetta kuba munnange omuntu asobola okubeerawo nga mulaba atambula anyumya aseka naye ng'alina ebizibu bye era abantu abamu bagenda ne beebuuza lwaki poliisi ate etwala omuntu oba omulambo nga bakitegedde oli yeesudde n'afa ayina bagenda maaso n'okuba nga banoonyereza ba banoonyereza ki gw'omanyi ki oba omuntu oyo yabadde yaakamala okuva mu ddwaliro ne bakamutema nti munnange olina akawuka kubona kyo kiyinza oleetera omuntu okwetta omanyi ki oba omuntu oyo ayina omusango yabadde akoze omunene n'agamba siina ngeri gye ngenda gusimattukamu n'asalawo okwejjawo so kati zibeera ensonga nnyingi fe abantu ze tusobola kutegeera so bwe bakola okunoonyereza bo basobola okuvayo n'alipoota ennambulukufu naye bambi ekintu bwe kityo
kyasobodde okubanga kituukawo saidi eyo n'era abantu bagamba bannange ensi eno tekungulwa. Nze mmanyi nti abantu abamu abafa wabeerawo abantu ab'emitima emikyamu ababeera babakoze ebikyamu. Gwekola okunoonyereza oba ku dduniya kuno kuliko omuntu aweza emyaka 2. Tekuli ekinene ennyo ojja kuwangaala emyaka 12. Ate ojja kukoma okutegeera ebigenda maaso ku nsi ng'olina emyaka 95. Ebisigadde nga bakuliisa n'okusimba bakusimba busimbi otambula weewese ng'osigalidde kubeera awo nga tokyasobola yingira tawuni nti weeyingiza gwe nga gwe. Kati ekikutegeeza ki? Omutima omubi abantu mugukomye. Ndi kwabo abaloga abantu okwetta ne besula mu mmotoka n'abantu abafuna accident. Mumanye nti nno bw'ofa si eba enkomekero y'obulamu era bw'ofa omuzimu gw'okukuvaamu gye gulaga tetumanyiiyo. Yonayonayona gye gulaga tumanyi nti walibaayo ebibuuzo ku biki bye wakolanga ku nsi. Omuntu bw'abanga akuyiseeko ng'akusinga kkiriza nti akusinze ogume okireke. Naawe olinda olulwo. Oli atunda nnyaanya gw'otunda lumonde. Fokasinga ku lumonde wo. Bw'oba ng'olaba ennyaanya z'atunda nazo nnungi zikatte naawe otekewo wali ennyaanya mutundire wamu. Naawe bw'olaba nga munno atandiseewo omulimu gwe gumu azze naye kukola ate lwaki ovaayo okwagala okumulwanyisa ku mulimu gw'abeera atandise okola ki? Okukola. Kale abantu abamu bafuna ebikyamu lw'abantu nampalana n'ebirala bintu bisa abantu n'oli omukyala yasizza omuntu ettaka lyasizza omuntu n'ebirala. Ekyo kiri kusaidi abantu ab'emitima emibi. Kati waliwo nammwe abantu omukyala akukyaye. Nze ndowooza omukyala okukyawa ate gwe wazaalamu abaana gumira kuba n'abaana be yakuzaalira. Kali singa takukyaye ng'afudde bufi era naye walibadde wetta. Guma bw'oba yakuzaalira omwana omu oba babiri ogume obeere n'oyo. Manye nti nno ono ye mwana gwe nnina gwe banzaalira okuza omwana wo era n'omuntu gwe wasooka okwagala bwe wamwagala walowooza ye muggalanda w'abakyala ky'ogamba gw'okyali naye kiregeeza wayiga okwesonyiwa n'omanya nti kino si kyange kino si kyange n'ogenda n'ekirala toliiwo. Gwe mbuulira nti anasookera ku nakkazi ne kati nkyalina nakkazi. Oba tugambe nti gw'oli naye gw'oyagala gw'otijja naye gwe wasooka okubeera naye. Kale ebintu ebyo nabyo tebibeera birungi. Wazaalibwa bw'omu omuntu waba asazeewo kwesonyiwe naye mwesonyiwe. Tulabye abantu nga yawasa omukazi ne bazaala abaana 5/6 n'akizuula nti abaana 5 ayinako ababe 2. Abasatu nga si babe naye nga babazaalira omu bufumbo nga yamanyi baana be. Naye n'asigalawo nga mulamu n'amanya ensi bw'etyo Katonda bw'atyo wageze. N'atambuza obulamu. Obwavu nabwo buleetera abantu okukola ebikolwa bwe bityo. Omuntu bw'oba mwavu tekitegeeza kweggyawo. Waliwo abantu abaatandikira ku zero nga basula nabweru ku street nga talina wadde ne ssente esobola okugula omukeeka. Naye ne bakola ne bafuuka ab'amaanyi mu nsi muneeno. So kati olowooza nti nno obwavu olw'okuba bukusuza okunadde nti gwe olina kugenda kwetta. Nedda abantu bayise mu COVID nga baavu abamu ng'emirimu gyasaanawo abalala nga gyaggwawo naye ne basigala nga balamu okusobola okutoba okubeezaawo obulamu bwabwe. Kale nze ndowooza mu buli kintu tufube kulaba nga twegumya twekkakkanye tusobole okuyita mu bulamu obweyagaza. Nze Sigawa Murishidi.